Tusokera mu saza Buddo, meya w'ekibuga kye Masaka Florence Namayanja Mukasa, azemu nate okukulumira gavumenti olw'obusente obw'omunyoto bw'ebawa okuddukanya ekibuga ekyo. Meya Namayanja asinzidde kayirikiti gy'asisinkanye abaali bakakuyege be abamunoonyeza akalunga jjambi obufuzi nga bakunganya okwekuba mu ttooki n'okwezza obujja. Agami nankubadde Masaka ya sumusibwa okutuuka ku ddaala ly'ekibuga ekinene City ne bakyakolera mu tteeka ekkadde erya gavumenti ez'ebitundu nga n'ensimbi ze bafuna zeezo ezaabaweebwanga nga ekibuga kikyali ku ddaala lya munisipaali. Ekifo kye nagendamu ekya Masaka City nga mmeeya kye kifo ekisoose okubeera City mu region eno, naye ng'ebisoomooza bingi kubanga tuli mu tteeka erya local government, ate tusuubirwa okukola ebintu ebya City. Mujjukira nti ebadde municipality erina amagombolola asatu, kyokka municipality bajeti gye baagiwa yalina square meters ana muka katuli square meter 3.2. Ebajeti gye baawanga municipality tekweyongerangako wadde siringi ekikumi ze sente zezimu. Ne tujja mu kusoomoozebwa okw'amaanyi ebikolebwa byetaagibwa okulabi, ate obugazi ekitundu kigaziye, abakozi ne baba nti nabo tetubalina abagenda okukola emirimu mu Masaka City yonna. Mu ngeri emu Namayanja anyonyodde abantu be nti nga yakalondebwa yasisinkana ebisoomoozo ntoko mwali n'okulwanyisibwa bakansala baakola nabo ate nga bamu bakibiina kye, nti kyokka oluvannyuma bakkaanya era kwe kulabawo nga waliwo kakalembereza ng'emirimu gitambula bulungi newankubadde ssente ezibaweebwa ntono ddala. Yali omukwanaganya w'enteekateeka y'okunoonyeza omubaka oyo Florence Namayanja akalulu mu kiseera ekyo Ssaalongo Gerard Kawuma agambye nti okutuulamu ne baddamu okwekuba mu ttooki kintu kikulu nnyo era kibadde kyetaagisa kuba mmeeya oyo nti yateekateeka n'okutendeka abakulembeze bangi n'asaba n'abalala okumulabirako bave mu kwegulumiza. Ate mwe tumwebaliza ennyo olwe enkola gye yaleeta mu Masaka District bwe yali ajja okwesimbawo mu Buddo obwo nga twalina omukulembeze onalebo nsambu, okulaba nti yateekateeka abakulembeze n'abeera nti mwagazi mutendesi era mu struggle eyo fina mwe yatuvubira. Olwaleero nsuubidde nti omukolo guno gugenda kuzzaawo enkola eyo kubanga Honorable Florence Namayanja njimusabye n'eyo ttiimu oba abaali bakakuyegebwe mu Buddo obwo ezzeewo enkola eyo ey'obumu kuva 2021 kubadde twayawukana mu mbeera y'okubeera obumu kubantu abeeranga n'obumu nga si bya bufuzi byokka naye nga tulina ttiimu ekola. Abatuuze nga bakulembeddwamu Francis Rwebuga boogedde ku bukulembeze ba Namayanja ne bagamba nti yali nti yabalwanirira okufuna oluguudo lw'ebukakata era abantu bano bamutonedde ebirabo nga bamwebaza olw'obuweereza bwe. Bukoto East Namayanja yagisanga wala ddala. Omugenzi Vincent Kimera yali asabye President Museveni oluguudo okuva mu Nyalo okutuuka ebukakata n'amasannyalaze okuva ebwalo okutuuka ebuwunga n'okweyongerayo endalo zaali. Naye omugenzi Kimera yakyawa President Museveni olw'okumulimbalimba. Twafuna nsambu oluvannyuma lw'omugenzi Kimera okugamba nti tagyeze mu kwesimba okubanga yali alimbiddwa n'abantu ba Bukoto East bonna nga takyalina bukyayinza kugamba bantu. Bwe tuddako ekyaggwe, abavubi mu bizinga by'ekkoome mu disitulikiti y'e Mukono bali ku bunkenke olw'omuyaga ogweyongedde okunta ku nnyanja era biraliikiridde nti bayinza okufiira ku nnyanja. Abavubi bagamba nti ng'obwavu bweyongedde mu ggwanga banaye bangi bawalirizibwa okuddukira ku nnyanja banoonye ekikumi naye nayo embeera yeeraliikiriza. Lutalo Oluwalira Hashim, omu ku bakulembeze b'abavubi ku kizinga ky'ekkoome, alabudde banne bakomye okugenda ku nnyanja mu kaseera kano kubanga bayinza okulugulamu obulamu. Obuzibu bwe tulina ennaku zino ku mazzi empewo nnyingi nnyo kirabika era ndowooza Buddo bwa kisaawa butandise, nankubiriza abavubi mwenna abali ku nnyanja
abajitambulirako n'abajikolerako okubeera n'ebikooti bino bayita life jacket obakakuuma bulamu ku mazzi tusobole okwetangira omuyaga guno oguli ku nnyanja okubeera nga tukyali balamu buli muntu yenna atambulira ku nnyanja Nalubaale mu bizinga byonna eby'ekkome n'ebyessese ne Buvuma kiri nti bannange mwekuume ennyanja ennaku zino ntabufu embeera y'obudde si nnungi. Kinajjukirwa nti mwezi guno gwennyini nga gwakatandika mu bizinga byebimu ebyo waaliyo omuyaga ogwatta abantu babiri. Bwe tuddayo e Buddu, aba East African Crude Oil Pipeline, kampuni eri ku yapatanibwa okuzimba omudumu gw'amafuta okuva e Hoima mu Uganda okugutuusa e Mwanza mu Tanzania, eguddewo office mu kibuga Masaka, ng'ennene egenda kuba ntabiro ya district 5 ezigenda okuyisibwamu omudumu gw'amafuta mu bendobende lya Masaka ne Gomba. Office yeteekeddwa ku Brovard Apartments mu kibuga Masaka, ng'egenda kuyunga district ye Gomba, Sembabule, Lwengo, Kyotera ne Rakai, ejja kukola kwemulugunya kw'abantu n'ensonga endala ezikwata ku mudumu ogwo. Akwanaganya ensonga za kampuni eyo n'abantu ba bulijjo, Ronald Kasule agambye nti bataddewo ofiisi eyo mu kibuga Masaka okwanguyiza abantu. Omudumu gufunye right of way gufunye we Bwino okuteekebwa buli muntu avuddewo nga tumusasudde resettled mu kifo ekirala. So abantu bonna abeeramu ne issues ezo z'okwemulugunya oba aba following up nze nsasuddwa oba sinabakusasulwa, ensonga zonna eziyinza okubeerawo y'ensonga lwaki nti kati office eno weeri okumaking sure nti challenging ezo tuzikola ki tuzaaddressinga so that bannayuganda ekintu kino bakifunamu. Amyuka meya w'ekibuga Masaka Mawanda Akiriizi ku lw'aba Namasaka yaniriza ofiisi eyo naddala okugiteeka mu kibuga Masaka. Wabaawo ensonga zonna ezeetaaga okugonjoolwa eri abo abayitwamu omukutu gw'amafuta kijja kuba kyangu, tebeetaaga kutambula genda Kampala. Kitusanyudde ekibuga Masaka kitandise okufuna ebintu ebifo eby'amaanyi naddala kampani zino eziri international okulaba nga nazo zisazeewo zirabe nti Masaka City wasandye. Twebaza bannamasaka olw'obuwagizi bwabwe bwonna eri obukulembeze bw'ekibuga. Mu ngeri emu, abadde omugenyi omukulu ku mukolo ogwo omubaka wa President Sembabule, ambaka wa President Sembabule Pastor Caleb Tukaikiriza atendeza emisinde ekibuga Masaka kwekikulira neyebaza nnyo omutanda Ssaabasajja Kabaka olw'eddoboozi lye yagatta ku kibuga kino bwe kito ne kisuumuusibwa. Site yali eyimiridde naye Ssaabasajja bwawulira nti Masaka tebaagala bajufuule site ndoza yakolagana ne president waffe bagisalawo ebeemu kakati okiraba nga eyangu yetandise kukulaakulana ne haja tono tumwebaze. Bw'olaba enguudo oluguudo luno olugenda bukakata kakati bonna bayitamu erabika etandise kuba site temuvanga okwo lwakatonda n'ensi yange. Bwe tugenda kemawogola sente wa gombola y'emitete mu district ye Sembabule Ssenyonga Bekabyayi atabuse nnyo n'abantu basanze basolooza empooza ku bantu abakola obulimulimu obutonotono bwalejjalejja n'alagira bayimirize okubaggyako empooza mbagirawo. Bekabyayi agambye nti okunyigiriza abantu okwenkanidde awo tajja kugumiikiriza kuba abantu abalina amaduuka bawa layisinsi ate bafulumya ebintu wabweru ne batandika okusiika muwogo kabalagala n'okukamula obutunda kiba kikyamu okubaggyako empooza. Asabye ssente wa disitulikiti eyo Patrick Nkalubo atangaze bulungi ku nsonga eyo kubanga abawooza bagamba nti disitulikiti yebatuma. Sika muwogo bamugamba nti bamwagaza emitwalo ebiri, omuntu ayenga obutunda akamula omubisi nti bamwagaza emitwalo ebiri, kyokka omuntu awala trading license mu dduuka at the same time ne firiji baagala agisasulire. Bw'obuuza abasolooza omusolo bagamba nti disitulikiti yayisa omusolo guno, nsaba ne chairman wa disitulikiti aveeyo atangaze ku kino ne ba councillors, fe abantu baffe tebaatulonda kubanyigiriza, baatulonda kubataasa ku bibanyigiriza. Sigenda kukkiriza musolo mu ggombola yange kutuuka kusolooza muntu asiika muwogo wa senji 15,000 ng'alowooza n'okulooza nti Bekabyayi yagenda okumpa liita nnyongeremu. Chabasa tesobodde kufuna sente wa disitulikiti eyo kutangaza ku nsonga eyo, kyokka omyuka we Judy Kiganda Segayi Ssaalongo asuubizza ensonga eyo okuginoonyerezaako n'ategeeza nti naye tawagira kujja mpooza ku bantu bamufuna mpola ng'abo. Entambula ku luguudo oluva ekyotera okutuuka e Mutukula eyongedde okwonooneka oluvannyuma lw'entindo ebbiri eziri ku luguudo olwo okumenyeka nga zisuliridde kugwamu olw'enkuba efudde embe ensangi zino.
omusasi wa feso sechimpirwazi kagatuwe oluguda unolike entindo biri okuli lwo mukasanvu ngobuloka tulinyo kuingira mtu kula town council olala lwe lwabukola ngono lugata amazzi agava mu district ya Kai agava kumuga gwe kibale ku rutindo negatambula okuyita damu tundu kino okutukira ddala kumuga guno ogwabukola kugatya no muga Kagera ngonono gwe guyiwa mu nyanja na rubale muisera kino engudo zino tukyasobola kuyitikako kubanga zino zibula kalebwerebwe okugwamu ngera emmoroke nene zona zitidde okuyitawo ate nga nento neziyitawo ziyitawo nga zikiibiriza wakati mu bunkenke obutagambika kuba essaawa yonna emmoroke esobola okugwa mu mugga guno newankubadde nga oluguudo onoludde ebbanga nga luyimbya bannakyota endubaale olw'okubanga lwavunda dda nga lunyo teluyitikamu kyokka ate bwe kituuse kujja emigga gino okubotoka n'egigwamu ate kibatiisizza nnyo ngera abantu bangi kati emmoroka bazireka mabbali olwo ate ne batandika okuyisaawo ebigere nwakubadde ng'entambula eno yongedde okusanyalala bo abakulu abekivunaanyizibwako aba Uganda National Authority tebannavaayo kubaako na kibannyonnyola ku mbeera embi eri ku lutindo luno n'oluguudo n'okutwalira wamu ku lwa CBS FM leediyo ey'obujjajja nze Sose Kimpirwazi Kyotera. Bwe tugenda e Busujju, omwami wa Kabaka mulamulirako essaza Busujju Kasujju Makajjingo Kaberenge owookubiri atabukidde bannaddiini abasuusuuta abakozi b'ebikolobero nga bawa ebifo eby'okumwanjo mu masinzizo. Kasujju abadde kikonge mu kusaba okw'enjawulo okuteekeddwa Sister Kotrida Nantaba ng'ajaguza okwewangulira ekkula ly'obusesita. Kasujju agambye nti ekiseera kituuse bannaddiini baboola abakozi b'ebikolobero naddala ababbi Uganda obutagirekera kantu konna. Era abakulembeze n'abali muziki kinagambye bwe nti abakulembeze bavumidde ababbi e Uganda ate nga tubasosowaza mu kereziya wano ne muziki kinetubatuza ku misaalo kaliko okusosola abantu bba abatunyaga tukole ki negala amakubo gano tate erima ekkubo lino tuza sente sinyingi nnyo okulima ekkubo no ndiisaamu naye sente babbanzi be abo nabo tubagambeko basebo ne banyabo abakulembeze baffe mweddeko ate n'abazadde muteka abaana bonaddiini bwesisita ne mwafaatha kubanga bano bagenda bakula tulina okussaawo. Babadde yakulembeddemu ekitambiro kya Misa, bwana mukulu w'ekigo ky'ekyengeza Reverend Father Lazarus Kigundu akuutidde abantu bakatonda baddeyo ku nkola ey'okugunjulira abaana baabwe awamu kisobozesa Uganda okufuna abakulembeze abalimu ensa mu biseera ebijja. Omukristu n'erinnya lya Kristu abbye amabaati g'abanne. So tukkiriza okugunjulwa n'abaana mukkiriza okugunjulwa ne tujja ofuna abantu ab'omugaso abajja otwala ekereziya n'eggwanga lino maaso n'enzikiriza endala ofunamu abakulembeze abalungi. Omukyaguza Sister Kotrida Nantaba yebazizza Omukama amutuusizza ku kkula eryo n'asaba bazadde okugunjulira abaana baabwe mu ddiini. Era essanyu lya nsusso ate n'okutendereza Katonda olw'ekyo kyantuusizza wano nga ntwala omukisa guno okukubiriza abazadde okwongera okufa ku baana baabwe okubakubiriza ate n'okubakuliza mu ddiini bwe batyo basobole okutuuka ku buwanguzi ate bafuuke abantu abalungi. Bannakyewa ba Rotary International mu butongole bawaddeyo pulojekiti y'amazzi agataapu gye bazimbye mu disitulikiti y'e Bukomansimbi okuyambako abaayo okumalawo ebbula ly'amazzi amayonjo. Mbaraka Sebufu Junior yabirina. Omulimu gw'okutongoza n'okukwasa Bukomansimbi amazzi ga taapu mu kitundu ky'ebigasa gukoleddwa District Governor wa Uganda ne Tanzania Rotarian Peace Talemwa. Amazzi gano agamaze okubunyisibwa mu kabuga k'ebigasa gaumeddwamu omutwe Rotary Club y'e Bunga wamu n'ey'e Masaka nge Bukomansimbi batwalibwayo Rotarian Dr. Ndiwalana Christine Nandagire okuva mu Rotary y'e Bunga ng'okusinziira ku gavana Rotarian Talemwa ombako oyo Ndiwalana balina sente ze bamusaba ye ng'omuntu okumugezesa oba ddala ayagaliza ekitundu kye kyokka nti n'akatayite kasala ombako oyo Ndiwalana sente n'aziwaayo mu Rotary ng'ekyo kye kyawangula emitima gy'abalala ne batwala amazzi e Bukomansimbi. Muli kye twayitwagala nga twagala amazzi tugatwale awantu Rotary wenaategerekeka mu bwangu omukyalo oyo kubanga kye yatugamba ku bifo bye yanoonyamu walimu Bukomansimbi. Era nyagala kwebaza nnyo Dr. Ndiwalana ntukulu nako ololo twasiikana kubanga okugenda okugwagwa ebbanga tono Sentebe wa district yeno Fred Nyenje Kayira agambye nti district
ya kuongera okubunyisa amazza agonge gajje ebigasa egatwale mbulire okutuukira ddala ebuyembe. Amyuka kao sali aneti yasabye abatuuze okulabirira n'okuuma paipu z'amazzi gano. Ombaka Loterian Dr. Ndiwalana Christine abebulenge baba gumiza timufeze yokubiri amazzi eyo jegadda obwakabaka bwa Buganda nga buyitira mu ggombolola Mutuba 11 Bigasa bwe bwawaddeyo ekifo ewasimbiddwa tanka y'amazzi waggulu ku lusozi okulaba ng'abantu bannyinimu bafuna amazzi amayonjo mu kitundu ekyo. Kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa mu Balaka Sebufu Junior ndi Bukoma Nsimbi. Nga tuchali mbudu, sentebe wa town council eruka ya mudisiti ya Kalungu Charles Tamale, mwenye mifolwendu wa dezisuso kusenke nyabatuze mchitundu echo, ilasa vyabatuze bajumbiro kwekebeza no kufuna obujjanjabi. Nsubuga Muzafaru ya Abidina. Sentebe ono Charles Tamale wavirideyo kukoola bannaluka ya bwati ngalotale kirabu yeruka chejera angiride ngabwe gendo kujanjaba bannaluka ya kubwerere mulisisira lw'ebyobulamu olutegekeddwa mu kitundu kino ku lwokusatu luno ngalono lugenda kugalibwawo omumyuka wakati kiro w'okubiri era omuwanika w'obwakabaka owekitiibwa Robert Wagwansibirwa era Charles Tamale agamba nti nga bannalotale abeeruka ya bagenda kukyaza bannaabwe okuva mu Nigeria ku lwokubiri. Bwati ono kwe kusaba bannaluka ya babegatteko mu nteekateeka zino zonna ezigendereddwamu okutumbula ebyobulamu mu kitundu kino ekyerukaya. Tuyina essanyu okubanga tugenda kukyaza bannaffe abanigeria abali mu Rotary agenda tukyalira wano erukaya ku lwokubiri nga 25 okwongera okugata obwa seruganda n'okulaba tuyinza okwongera okuweereza abantu baffe. Naffe nno abantu baffe babiri baabakyalira Nigeria omuli Dr. Byansi owa Big Pig wamu ne Rotarian Katerega George William antegeeza abannalukaya n'ebyalo ebiriraanyeewo. Tuteekateeka olusiisira lw'ebyobulamu olutali lwa kusasulirwa ku lwokusatu nga 26 okuva ku ssaawa emu n'ekitundu ey'okumakya okutuukira ddala ekawungeezi. Bannalukaya mwenna n'abomulirwano mbakubiriza okujja okutwegattako okufuna obujjanjabi obw'obwereere. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzafaru e Kalungu mu Buddu. Bannaffe n'ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda mweyongera okuwuliriza.